Mbizibwe mbadde simanyi nti tolina magezi kutuuka kweno extend. Nze nkusabira ekintu eki? Omukazi ta maama w'omwana oyo obulumi bwalimu essaawa eno. Mbizibwe njagala obulozeeko ate nyuma okubonaabona nga tofa. Oluvaawo nze nayamba abantu kale bonna bweyambi leero bisanguseewo. Tusobola kusanyukira kufa kwa muntu. N'olowooza mu bye wayamba abantu Allah asobola okukuwa emikisa. Ekyokka ky'okoze olwaleero kiraze omutima omubi gw'olina munda mu ggwe. Mukazi gwe n'obutemu oli mutemu. Ani yagaliza omuntu okufa? Simanya yekko wamuloze. Omanyi wano mu Buganda omuntu bw'afa n'oseka kiraga lwenu nti gwe wamuloze. Kijjudde obulogo, oli musezi. Olw'omulambo bagukuwa ogulye bwe weeyerusa obwongo ne bugenda. Munaatutamye okweyerusa. Olw'omulambo tukukuwa ogulye. Akyogerako si akireeta gwe Asia nkubuulira. Nga media afudde nga taliiwo. Nga ne weetaagata obuyambi. Obadde toli mu kabira wano full figure. Wabadde oli mukabira fulufika, bawange, bambi, tumugulire simanya misango. Akomewo, omwami wange annuma, nyo. Kati oli mukusimba ebinyo. Golooza medi bwafiire eyo, oba n'afuna ekizibu. Baani abamusookako, omuyamba. Era aba bamulika awo abali kulooza waali. Ky'osiga ky'okungula. Kyokusiga kyokungula Asia kati esawa zino oli mu ttayimu ey'okubuulirira. Kuba kati omanyi munnaye bagamba omuntu bw'akula adda buto. Omuntu bw'akula obwongo ne budda buto. Kyova omuntu bw'akaddiwa ennyo atandika okwavula nga atakyatambula ayigirira buyigirizi. Kati Asia y'estate eyo gy'olimu kati yakubuulirira. Asia tokola bintu ffe bazzukulu be bye twandikoze. Tokola bintu ebyo. Ife bazzukulu bo betwandikoze tokyalina kyokakasa midiya Asia. Musegera kale woziniddawo amazina olwono bano abali mu gavumenti ababadde batta abantu abakola biki. Olaba oyo naye napostinze vidiyo ye tumwine nene nekuba mu kifo naye tekisaana vidiyo naye ngigyayo. Musegera. Nitwagambu isimanyi yatolosa muwala wange yali omu kubanza ebizibu byobadde okola mu Saudi bye byakukwasa Asia lekera okwetikka abantu abaana b'abantu olina okusasulira ebibi bye wakola. Olina okusasulira ebibi bye wakola buli mulimu n'empeera byonna ebibi bye wakola oli mu kusasula buli mulimu n'empeera. Buli mulimu n'empeera Asia nkubuulira. Ate Asia akyogera ku Asia akireeta. Ojja kujja wano ku midiya ng'osaba obuyambi bw'abaana ba wano. Obadde olina chance eyeetereeza naye ate oli mu kupama bupami. Wapama dda naye kati oli mu kupamira ddala. Wapama kati oli mu kwesiiga. Oli muntu muku Asia lwaki gwe buli omu ayogera Asia bane omukazi gwe buli wamu n'oba ng'opamaapamawo tolina wogera kufuna buyambi tolina. Kali nno ojja Dubai ate nene Dubai nno boy nga tulina lo mpozi tojjayo kyusa ebirowoozo byoleme kujjayo. Asia nagudi. Nakano kankongereko. Omukyala eyeremererwa. Nasalawo okweyita ddooni kyatali. Maama omusingi gw'osimira muwala wutukula bagikulaga. Yongeramu amaanyi. Omugenzi jeno eri tumwine. Mukama amuumuze mirembe. Yavaayo najja n'ayimirira n'ayogerako eri ensi. Navaamu ekigambo ekitaasanyusa abantu. Kwene essaawa walayi tasobola kuvaayo Mungu. Tasobola kuvaayo najja n'ayimirira ne yeetondera bantu. Kiwaliriziddwa mwakirabye mwenna bambi nga muwalawe maama ng'avuddeyo okujja n'akulukusa amaziga amangi ennyo
nga akaba yetonda ku lwakitaawe. Omusumaali gwonna gwonna gw'olaba kuno ku midiya jeno tegusobola mufumita, guli kufumita abantu be. Asiya, oli mukazi, ekirungi kya byonna toli mugumba, wazaalako. Essaala gye nkusabira eri ekyo, ayi Allah, kuwa obuwangaazi ku dduniya, otuuke obonebone, olabe muwala wo ng'avaayo okujja okwetondera ensi naye nga tewali n'omwamuwuliriza. Yessaala gye nkusabira, sisaba nti ayi Allah akutwali, nsaba ayi Allah akuwangaazi, akubonyebonyezeeko kuneno ku nsinga w'okoze abantu. Wakomerera mama wa Bulisha kufa bufi, n'okomerera bazadde b'abantu abatakumanyi. Video ne zibatuukako ne bakaabireyo mu mayumba gy'otali, n'odda waneno n'ojja n'otugamba mbu yali content, content omunoonyeza ku banno, ovaayo waneno n'ogamba yashikopi omwegomba, ovaayo wanojja n'ogamba Jose Chakala omwegomba. Jose Chakala yali akulumbyeko, yashikopi wali omulabyeko ng'akola content nti avuma donasi yatumumanye. Wallahi ya Allah, musaba akubonereze waneno munsi, neyo muliro gyali muteeka naye ako ayongere okubonyaabonyezayo, naye nsaba nga tonnafa olabe ku maziga ga famire yo, ogalabeko ko bw'oti ogalozeeko, abagisu nabo bakaabeko, bagisu banno nga balaba ensi ekukomerera. Ya Allah, musaba essaali eyo ku lwange, donasi okomeredde kapeesa ya Rabbi. Omwana w'omuntu n'omukomerera, saasira maama we ng'atudde waka mu nju nga bamugambye omwana we ajja kutuuka mu wiiki bbiri, buli lunaku na buli lunaku amaziga gaagenda okukaaba, naye sitiri okyakomerera mukazi gwe. Ffe tetulina buyinza bukubonereza, naye tukukwasizza ya Allah, akubonyeebonyezeeko waneno ku nsi. Ya Allah, ne wekinaaba kyetaaga keera kusaba tujja kikola. Donasia, obola tusaba kutuukako, mukama ajja kutuukako. Amiina. Waliya mulukwe Asiya, nandigenze bizinesi yenyini gy'abadde akola gye nandikoze, kuba nali ngimanyi. Ne nagenda mu kiyumba, nali nakafulume wa Asiya nga ngenze mu kiyumba, yakubira famire yange essimu n'adiga ngenze mbwamalaaya. Ye buli afulume wo aba agenze mbwamalaaya, ye abakolesa training. Bebo Asiya, naye nga siruma. Oli muzadde? Oli muzadde, wazaalako n'ofiisa ng'okyayina omwana, ng'okimanyi naye ayinza okufa oba ng'okufa. Wallahi, osaanye owetereze, enensi si iyo. Katonda talina naye agreement nti oba oyina lisiiti nga bwe gwako girinyuwinga. Kapeesa gy'agenze tumanyi. Lwaki buli lwayomba agamba nti yalinga akuwa ssente nyingi, yalinga ayagala okolere bwereere? Oba yakuwanga nyingi okusinga ku ze yalinga akola? Asiya yali ampa akakadde kamu, n'akakadde akamu ke yali ampa yakanneewolako. Sente zange zonna yazinneewolako. Bwe nali mpewe Asiya yagaanira sente zange, nazireka nasirika, oshegeera. Sejja mu midiya neŋŋamba nti Asiya obbye sente zange, nasirika, sirina kye namunyega. Naye ateera ye okulaga nti ye lwaki nsirise ng'atanzibye, era yejja n'anvuma. Mami naŋŋamba lwaki tovaayo n'ogamba Asiya n'akwesonyiwa? Namugamba kamuleke kuba oyo mulalu nze sigenda sobola naye, nze simanyi kuyomba. Asiya nannemerako, naye nga lwaki? Yali afaaki? Siina kye namukola. Nze Asiya bwe nali mpewuwe n'ensawo ezange naziyiwa ng'atutaawo, yali ensawo emu n'akasawo akalala akatini ne mbiyiwa. Lwaki? Alaba ebiki biribi ebirimu, temwalimu kantu ke n'akamu. Naye nali nakabawo yagamba mubye. Imagine ng'ensawo ngipanze alaba. Mulimu n'abawala abalala basatu, ne Asiya yali wakuna. Ne n'agamba mubye, ne ŋŋuma n'ensirika. Kale nze yali nkyunyiza, ne bambi omulamba akuleke. Akuleke Asiya, gw'atabulirirwa wabaaki Asiya? Asiya, omuntu eyakyawa okuwulirwa kyawa n'okuyiga. Asiya, lwaki weegasse ne laavuma? Se mutandika ate okwogera ebintu ebitebe mutasobole. Asiyajukira oli waka Uganda. Nade mmanyi nti waba mutiika yaddamu ku magezi. Ne wawayi Asiya, bw'oba tonategeera ng'obudde buneeno odipendingira ku mmedi,
Ingato ina cho ina Uganda obudde buno wala kichimaito ina cho ina yuna byabaddo yagala libadde subi okitegeera nengo obudde buneno mwena mu comment.